Oluvanyuma lwa Edilisa Musuza Kenzo, Tata Amal, Tata Maya, okupostinga ebifaananyi, oba kye twandise group photo, nga mulimu Dr. Hamza Ssebunya, omukyala Lema Namakula, omwana waabwe, Maya Musuza, Mirembe, Kosani Amal Musuza Kiwalabye, ebifaananyi ebyo. Byasodde okubanga ate bisipaakinga ku mukutu oba ku mikutu gino gye mugatta abantu abasinga ne bituleetera emboozi ez'okwogerako. Ebifaananyi ebyo byasaasaanye ku mikutu gino era nga byapostingiddwa omukulu Edilisa Musuza Kenzo. Edi Kenzo yasodde okubanga postinga ebifaananyi bino okwongera okukikakasa nti ye n'omukyala Lema Namakula oba ne famili ya Dr. Hamza Ssebunya ne Lema nti tabalinaako buzibu era bali mu mbeera eya comparenting kukuza mwana. Omwana n'oyo ayogerwako mu picture ye Maya, omwana ye Maya Mirembe Musuza, era ng'omwana ono yawezezza emyaka 13 bweddu, era nga taata we ye Edilisa Musuza Kenzo, maama we y'omukyala Nabatanzi Tracy yazaala omwana ono. Kale olunaku olweggulo, in fact naku kaziringa ssatu, abantu beebuuza nti waabanga Edi Kenzo yasobodde okubanga apostinga ebifaananyi ebyo, group of photo, Edi Kenzo Nyamutolo, Lema Namakula ne Dr. Hamza Ssebunya. Ye kakati ye maama w'omwana azaala omwana yali ludda wa, maama yalagawa? Naye olunaku olwaleero Edilisa Musuza Kenzo ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Facebook asobodde okubanga atuteerayo clear picture, full picture in HD. Ekifaananyi kino omukyala asooka eno gw'olaba oyo maama Maya amanyiddwa nga Nabatanzi Tracy, addako amuddiridde ye Lema Namakula, ali mu makati ye Dr. Hamza Ssebunya, addako ye Edilisa Musuza Kenzo kwa sani hwane bu minister Fiona Nyamutolo. Kachujewe mbozi ezaba antu ya wadebo gira nti ku birthday mama Maya teyaliko. Mama Maya ku birthday yaliko, era nafe chitukubye surprise okulaba nga ali mu kifaananyi ne bajjabe oba bitwandiise abakazi abayagala ku bawe. Kubaka kati wano tuba tulabanga oyinza bitulamu niwe unya n'okwewunya era ddala kisa kya Mukama nga Edi Kenzo wa postinze wali ku Facebook. Omukyalo oyo Nabatanzi Tracy yayawukana ne Edilisa Musuza Kenzo emyaka 12 egiyise oluvannyuma okuba nti yali amuzaalidde omwana ow'obuwala. Mu kaseera ako Edilisa Musuza Kenzo teyali mwetegefu kutwala bufumbo mu maaso kubanga yali akyali muto. Music career ye yali yakatandika kujitandikako nga yakafuka star kumpi emyaka ng'ebiri. So ng'akyalina olugendo lunene nnyo olw'okulima n'aba nga tajasobola concentratinga ku bya famire era omukyala ne baawukana. Mu mwaka gwa 2016 mwaka gwa 2015 omukyala Nabatanzi Tracy yafuna omusajja omulala era eyasobola okubanga ate abeera naye ni kati olukutusa olunaku olwaliyo 2024 bakyali bonna era balina n'abaana. Omukyalo Nabatanzi Tracy gwe twogerako olunaku olwaliyo mama Maya yali yeesonyiwa ebyamawulire nga talina walabikira wantu wonna, naye nga boogerezeganya ne Lema Namakula, boogerezeganya ne Edilisa Musuza Kenzo kubanga waliwo relationship ey'omwana. Nakutegezaako olunaku olweggulo nti Edi Kenzo yateekawo embeera nga omwana ono nti ne waba afunye omukyalo omulala ajjasa okubanga ate omukyala ateekawo embeera nga omwana kyasobola okujja mu maka ga Edi Kenzo. Tulabeko famire nyingi nnyo omusajja nga yasooka n'azaalayo omwana naye omukyala gwaddako okuwasaawo obanga akuze omukyala ate nga tayagala baana ba musajja bye yamusanga nabo. Ne ku basajja kibaawo ng'omusajja tayagala baana ba mukazi bye wamusanga nabo, naye ku Edi Kenzo byanjawulo kubanga tutunuulira ekifaananyi ekyo kiraga omukwano ogwawamu. Nga tetutunuulidde bintu birala byonna, simanya abo bonna baali bakyala ba Edi Kenzo, lwaki baalemererwa, lwaki baamulemwa, tulina bukakafu kinti ye Nyamutolo ajja kuwangala naye, ebyo nga tetubirowoozezzaako.
tuloze kumakulu agali mchifana nyecho nububaka obuchirimu kubanga wubo tunula tunula olabi ladala echifana nyechijude omukwano echijude maturity echijude humanity obuntu bulamu nti abantu bagera kumacha nebe yagalako nebe zalamu na abana nini baukana chitikiza nti woyaukana no muntu oyo tute kaulu wonko tojifula mpalana mutenzi wafe ya salawo omukwano gutambule obagugane kati mukasera kano napatanzi twesi tiasobola kugenda mu maso ne Edilisa Msuza Kenzo lema na makula tiasobola kugenda mu maso ne Edilisa Msuza Kenzo ne ate tusobola kuchikiririzamu nti atasobola kugenda mu maso ne Honorable Minister Fiona Nyamutolo kubaka kati Edikenzo yakula Edikenzo yakula amanyicha ayagala amanyirwa chali alina omuntu bwatyo kali tujeo bilie byayita atera kituwe kyo kuyiga abasajja yonayona jemuli ne abachala ndio mba mwecha intata wa abana ba mama wa umwana tote kaulu wonko kubanga abana bano still baba cha twetaga fenna abana baba cha twetagira dala dala munkola eyokubakuza eyokubalaga omukwano eyokubawerera n'eyokubalabirira abana bana abato baba tebagala nnyo kumanya sima mama yayawukana ate ne tata sima iti bakyebuuza sima inza sikirizi bakugenda kulaba ku mama wange wadde okumubuuzaako olwokuba mama yayawukana ne tata kati wano ekifaananyi Edikenzo kyatusiigira nti wadde twayawukana kubanga mazina tufu gali nti bayawukana buli omu alina obufumbo gyali ate ali so happy wetudda ku bufumbo bw'omukyala n'abatanzi twesi mama Maya musanyufu nnyo yensonga kiti mu kifaananyi awo ali so happy ndio musajja gwalina amwagala yamuzimbira baina n'abaana yamugane mmotoka na buli kimu kiyitaaga mu bulamu bwa bulijjo akifuna wetudda ku Rema Namakula yafuna omusajja amwagala w'ebirooto bye omusajja omulungi omusajja ataliiko kamogo omusawo in professional ate omuntu mulamu wetudda ku Edilisa Msuza Kenzo yafuna omukyala omulungi eyasoma omukyala alabika bulungi omukyala wa kitiibwa state minister mukwano gwe ate bazaala n'omwana kati ebyo nawo singa obigattagatta omanyira ddala nti laavu y'ennaku zino temukyalimu bino bya bbuba tolokuba twekyayiwe nkusanga sijja kukubuuza olwokuba twekyayiwe nkusanga ku mukolo sijja kukubuuza sijja kutula ku mmeza yemu naawe haa Edikenzo atulaze maturity atulaze humanity atulaze empisa mu mukwano kati ekino kiba kitegeeza nti mwe bampalaniraako abagamba nti Edikenzo takyayinza kuddamu kusemberera Lema olwokuba Lema yamumenya omutima Lema n'agenda ne amuzabi kibabababababa byonna bye mbadde mwogera mubisirikire kuba mugenda kuswala Edikenzo alikussa eriokuba nti yakula talina kasajja konna ku mutima kubanga akimanyi n'abatanzi twesi baamutwala yafumbirwa yazala n'abaana akimanyi Lema baamutwala yafumbirwa yazala n'omwana kati naye already yafumbirwa yazala n'omwana kale amakulu g'ekifaananyi ekyo nti buli omu gyali musanyufu kyo kiba kitutegeeza nti fawabeera ku Facebook ne tutandika okuvuma abantu nze ndi timu Lema nze ndi timu Nyamutolo ebyo mubikomye kubanga abantu bemuyirawo omubiri abantu bemuvuma abantu bemukuba bo bali mu mukwano bo balaba ebintu biri nomo okay kakati yawo kye kifaananyi ekyo era nga kipostingiddwa olunaku olwaleero superstar Edilisa Msuza Kenzo ng'ayagala okutukakasa nti ye ne maama Maya ne maama Amal wadde baayawukana n'enkwatagana ya co-parenting ebwe y'okukuza abaana ekyatambwa eddala ekyagenda mu maaso era agirespectinga bulungi nnyo era respectinga decisions zaabwe ze baakola ez'okumovinga on ez'okufuna abantu be baagala ne Edikenzo naye yafuna kale ekyo kiba kituwa ekyokuyiga nti omukwano bwe gutyo bwe guyina okutambula sisobola kusukkawo wano nkwebaza bwebaza webale nnyo okwekuumira ku Flex Media Official buli kye tuteekayo n'okigoberera n'olikinga n'okomentinga
no sharinga. Tuteka emboozi mpanvu, tuteka emboozi nyovu. Niwe tulabe kitusanyusizza nga kino ekifaananyi ekirungi bwe kiti. Nga mulimu Mama Maya, Mama Amal, Nyamutolo, Edilisa Msuza Kenzo ne Dr. Muza. Kiba kitwongeramu amaanyi, kiba kitulaga nti kati obuntu bulamu, omukwano, maturity, kakati ata Eddie Kenzo akitadde ku level ya kika kya waggulu. Nkwagaliza weekend ya nunji, yenze sula flexible, bela bulunji, weraba. Abalunji, abatuuliriza era abatulaba. Olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe. Sebo sanyisa okubalaba. Amannya agange yenze Sheikh Asraf Dembe. Akola ku bizibu byenjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde, tumusomera edduwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu. N'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse, sobola okumulombera edduwa. Ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneeta ase enamba yange yenu eri 07 05 36 17. Namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.